kuwanguluwa mukulondo kwa bakaba parliament mu parliament ya East Africa. Badukide mu kooti enkulu ya Kampala mu Kampala ngaba wakanyo okulondebwa kwa bannaabo omwenda abayitamu okukiikirira Uganda mu parliament eyo bagamba nti tebalondebwa mu butuufu. Bannabya ofuzi banabakulembeddwa mu Gilbert Agaba, Lorem Josephine, Bwenje, Lauben, Wamune, Salama na Kitende bagamba nti okulonda kuno okwakontana n'etteeka erifuga okulonda okwa Paalamenti y'omukago gwa East Africa era okulonda kuno okwalimu n'emivuyo mingi nnyo egitoogerekeka. Bano balumiriza nti amannya agaba esimbawo okuvuganya ku bifo by'obubaka bwa Paalamenti ya East Africa kukalulu oba kubukonge tegasengekebwa mu nsengeke ya alphabetical order songa eteeka bwe ligamba nti buli linnya lina kusengekebwa okusinziira ku mpandiika yalyo n'ennukuta esooka. Mu mivuyo emirala gye bagamba gyalabikira mu kulonda okwo mwalimu okukkiriza abatali babaka ba parliamenti okwetaba mu kulonda naye nga bakungu mu parliamenti wamu n'okuzibira abaka ba parliamenti abamu okulonda awatali nsonga ya simba. Bannabyabufuzi bano balumiriza nti waliwo okwono okukuba kampeyini ng'ate n'okulonda bwe kugenda mu maaso n'ekijja ku beesimbyewo omwagaanya okukuyega obulungi abalonzi n'abalala ne balemererwa okutegeera obukigenda mu maaso ne bawunzika ng'okulonda kufuuse kwa kirwanire. Abaka banomuka bannabyabufuzi bano musango guno bawabidde babaka bannaabwe babaka ab'omwenda abayitawo mu Paalamenti ya East Africa wamu ne Speaker wa Paalamenti Annette Anita Among wamu ne Kalani wa Paalamenti Adolf Mwesigye n'abakungu abalala bakwatibwako ensonga. Banera bavunaana ne ssaabawolereza wa gavumenti olw'okulemwa okuwabula gavumenti mu kuteekateeka okulonda okw'abaka abanaakiikira Uganda mu Paalamenti ya East Africa ng'etteeka bwe ligamba. Wabula sabuliriza wa government mukwewo zako ngaita mu muwabi wa government George Karemera ategezeza nti asabye omulamuzi aguli mitambo Dr. Douglas Ngiza okugoba omusango guno mbwangu dalira bamuliyirire kubanga baguwabye mu kooti nkyamu. Omulamuzi Dr. Douglas Ngiza alagidde enjuyi zombiri leziri musango guno okuteekayo ensonga zaazo mbuwandiike kwana asinzira okuwa ensala yenge ennaku z'omwezi abiri omwezi ogujja ogwokubiri. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Forum for Democratic Change FDC kitaddewo akakiiko ak'enjawulo akagenda okunoonyereza ku bbaluwa esaasaanidde emikutu emigattabantu ng'eyogera ku munnakibiina era Lord Mayor wa Kampala Salim Erias Lukwago. Waliwo ebbaluwa n'ebiwandiiko ebizze ebisaasaanyizibwa ku mikutu emitimbagano nga biraga nti omuloodi wa Kampala Salim Erias Lukwago abadde nga n'enkolagana mu nkukutu ne General Salim Saleh Kalembwa Kandwanaho ekyaleseewo okwewunaganya okw'amaanyi mu bannabyabufuzi naddala ab'oludda oluvuganya gavumenti. Mu lukungaana olw'abannamawulire oluluuziddwa ku kitebe kya FDC Najjana Nkumbi, ekibiina kya FDC kigambye nti kyagala okumanya ensibuko y'ekiwandiiko ekyo ekibunya emitimbagano n'obutuufu bwakyo. Amyuka omwogezi w'ekibiina kino John Kikonyogo agambye nti bagudde mu lukwe oluzzeewo ensangi zino olw'okwagala okunafuya abanene ku ludda oluvuganya gavumenti nga babagiweteekako ebintu n'ebigendererwa eby'okuboononera amannya mu bantu n'okunafuya oludda oluvuganya. John Kikonyogo agambye nti bayinza kutuula butuuzi ku nsonga enkulu bw'eti era bagenda kulwanirira omuntu waabwe Salim Erias Lukwago erinnya lye lireme kwonoonebwa mu bannansi. Bagezezaako ebbanga ddene okulaba nti FDC bajogera ne bagisaanyawo tiyaggwawo naye tugezezaako okulaga ensi tetusaanangawo era tukomyewo naye era bakyalwana okulaba nti abakulembeze bonna buli omu bamuteekako ekintu balage nti oyoki bonna bonna mutawanira bwereere be bamu ne mu kalulu akawedde mwakiraba bakyogerera abakulembeze bangi bakitandikira ku Dr. Besigye mpolampola awo era abo be bamu ne gundi ne kitambula yasooka ne tukinyooma naye twatuuka mu kalulu twejjusa lwaki twakinyooma ng'abantu bambaga nti aa katuwokuba n'abalala batugamba muli be bamu naani naye kakati ku kusaala ntulaba obubaluwa buno nga bukomyewo tutandika okweraliikirira kati nga FDC twagala kipino wammanga kwebuuza obaluwa buno ddala butuufu omuntu ayinza otubuulira ekyali omu yekka mu Uganda General Saleh yennyini era nga FDC kya kusala amagezi okulaba tukimubuuza direct. Obwakabaka bwa Buganda bweraliikirivu olaba zadde abamu okusuuliriranga ensonga ez'okusomesa abaana baabwe ennimi ezaaliranwa naddala Oluganda ne bagaana abaana okwogeranga Oluzungu ne beesiba ku nnimi engwira.
Bino byogeddwa saba olereza obwakabaka era minister wa government ezebitundu obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika babadde atongoza omukago ogukoleddwa obwakabaka okuyita mu kibiina ky'olulimi Oluganda ne Stanbic Bank okutumbula Oluganda n'okusomesa abantu naddala abayizi okukula nga bamanyi okutereka ensimbi. Omukago gukoleddwa era gwa kuyambako mu kuteekateeka omwoleso nange kansome okutegekeddwa ekibiina ky'olulimi Oluganda okuvanga abiri mu bbiri okuvanga ennaku z'omwezi abiri mu lumu okutuusanga abiri mu bbiri omwezi guno. Omwoleso guno ogunaabumbujira ku butikkiro Tourism Center e Mengo gugendereddwamu okutumbula olulimi Oluganda era gwa kwetabwamu amasomero ag'enjawulo. Oweekitiibwa Bwanika agambye nti ekiseera abazadde n'abasomesa okwagazisa abaana bato olulimi lwabwe Oluganda basobole okuzza Buganda ku ntikko n'okukula nga bamanyi ennono n'obuwangwa. Olulimi Oluganda lukulu nnyo mu Bwakabaka era mu ssemasonga asooka ey'okunyweza Nnamulondo. Okunyweza olulimi Oluganda kikulu nnyo kuba obuzaaliranwa bwaffe butambula n'olulimi lwaffe Oluganda. Olulimi olwo lukulu ne mu ggwanga kuba mu busuubuzi ne mu mirimu emirala lwe lumu ku nnimi zikozesebwa ennyo. Era batukubiriza okuyigiriza abaana ennimi zaffe enzaaliranwa. Omuntu toyinza kugenda kwogera Luzungu n'oteekamu accent nga toli Muzungu ne bakuwaana nnyo. N'olwekyo tetulina ngeri yonna gye tuyinza kudduka okuva ku nnimi zaffe enzaaliranwa. Olwekyo bwe tuba tukulaakulanya olulimi Oluganda ate era n'ennimi endala enzaaliranwa mu ggwanga lyaffe tulina ozirowoozaako n'okuzikulaakulanya. N'olwekyo mbeebaza ab'olulimi Oluganda. Ssentebe w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Fred Kisiriko Lukabwe agambye nti omwoleso guno bagusuubiramu ebintu bingi kubanga kugenda kugatta abasomesa ku bayizi wamu n'abazadde. Twagala amasomero goolese bye galina, mangi galina ebintu bye batannayolesa ng'Obwakabaka. Twagala bajjeyo ebintu bino. Twagala abazadde bongere okusomesebwa ku ngeri y'okukwatamu ensimbi ezifuusa akasimbi. Ekyokubiri, tujja kuba n'emisomo egyo. Omusomesa tasobola kusomesa bulungi mwana nga tamanyi muzadde wa mwana, so nga n'omuzadde tabeera mumativu nga tamanyi musomesa. Katubateeke mu nsisinkano eyawamu nga tebali ku ssomero, bali mu kifo ekibagatta bonna basobole okutegeera. Okuwulira omusango oguvunaanibwa abantu musanvu, emisango egivunaanibwa abantu musanvu egyekuusa ku kutemula Mariana Girinya wamu ne dereeva we Ronald Kitayimbwa kusindikiddwa ku nnaku z'omwezi 16 omwezi guno ogwa Gatonnya, kkooti enkulu lw'eneetandika okuwulira emisango gino. Omulamuzi Isaac Muwati wa kkooti enkulu mu Kampala yasazeewo bw'ati: abavunaanibwa emisango gino kuliko Kopuliyamu Kasoro, ng'onamanyiddwa nga Arsenal, Johnson Rubega, Nasif Kalyango, Hassan Kiseka, Sharifu Mpanga, Sadat Katerega ne Raymond Okori, nga bano basindikibwa mu kkooti enkulu okuva mu kkooti ya Mwanga tu mu mwaka 2022 oluvannyuma lw'oludda lwabyo okutegeeza kkooti nti okunoonyereza kuwedde. Bano bavunaanibwa emisango mukaaga okuli emisango ebiri egy'obutemu, emisango ebiri egy'obwakondo n'emisango ebiri egy'okuwamba n'okubuzaawo abantu n'ekigendererwa eky'okubatta. Oludda olwabi lulumiriza nti ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogw'omunaana omwaka 2019 Nagirinya ne dereeva we bawambibwa okuva mu maka gaabwe Rungujja na Bisasiro zooni mu ggombolola y'e Rubaga ne battibwa, emirambo gyabwe ne gisuulibwa ku kyalo Nakitutuli mu disitulikiti y'e Mukono. Obujulizi bulaga nti bano omusanvu n'abalala bakyalira ku nsiko beetaba mu kuwamba n'okutemula Nagirinya wamu ne dereeva we Kitayimbwa. Kiteeberezebwa era nti abakwate bakozesa ebyuma ebyali byefaananyiriza emiggo ne bakuba emmotoka ya Nagirinya, era oluvannyuma ne bamubbako emmotoka eyo, essimu yeeyo mu ngalo wamu n'ensimbi enkalu ezaali ziwera 26,000. Oluvannyuma ne beeyongerayo okubba ennyumba ne babba Kitayimbwa naye ne bamunyagako essimu yeeyo mu ngalo n'ensimbi 214. Kigambibwa nti bano abakwate poliisi okubagwa mu buufu yali erondoola essimu za Nagirinya n'eya Kitayimbwa zibaali bagenze okuggyako essimu ku nkola eya mobile money mu bitundu by'e Nateete. Poliisi kwe kubagwa mu buufu. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Zinsubuga, tunaddiŋŋana edda.